Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Mami Fahimah, lawyer wabakadama, as usual. If you know that you've just joined us, click on the red button, place on the notification bell, so that we can move together. Wamanyi wakatwega tako, nyiga kuchipese chimyofu, onje kukade tutambulide wamu. Programs nyina nyinji nyo, ebintu nyina binji nyo, mienyaga lubatu usako, na ye, olunaku olwaleero ngambye sina kye nsobola kwongerayo kirala kyonna kuba nyina bangi ababuuki nze bangi benyina okunoonya bangi betuyina okusabira obuyambi naye ndoza biizini rahmani beze vidiyo zigenda okuddako kansoke malize eno olwaleero nayogedde ku engeri gy'oyinza okwewala mu essimu yo okutrakingibwa kati kanjogere ku kamera. Video zino kwezili, na hiru kubanti ya wapia mulibanji, awakana akango belida, ebintu bino mubyetaaga. Sife, abakadde wabula mwe, abapya bine bintu mubyekolachi, mubyetaaga. Baganda bange, abakadama, abakatuka, namu abakadde. Chizibu okusanga nyumba y'omufirisuuti, gateri mu kamera. It is impossible. Tuina kamera, za bika bibiri, generally. Ekika ekisooka kye tuyita wired camera zibateeka ku bisenge. Tuyina kye tuyita hidden camera zabika bisatu. Tuyina kye tuyita hidden camera enkweke ne tubeerako nezo tuyita spy camera camera enkesi ndozira same as spy hidden camera spy hidden same byebimu. Then wired camera. Yo, osobolo kwa ngu ujiraba. Ne spy, ne yedi hidden. Biba bizibu okubiraba. Kadama gomu pia wanuwenja galida. Uyitide muno. Omugambe yangu waloya asimbude. Kwa basingo kunji muina obuzibu. Muko lebi ndu mayumba. Ngatuma nyiti balimu kukulaba. Oluwa lero njagala otule wetegereze mukama. Utandi kumuketa. Munyumba wodi wengambo muketa siki tugenda no mtunuli ya maso noga wangabye kuketa a mula aba kama baffe kubera ku masimu gana bulikadde abera bwati abera ku simu ye oloza abera akola coach nadala mu abapya abakajja be careful bana abakyala bakozesa masimu za gaabwe okutula ba mu kamera asettinga bulungi kamera ye ku simu wano nukula vyo kulanga kulaba. Kwa watika kunia mase mieze jisa tujitu itajia probation. Nukula vyo kulanga kwa kulaba. Kwa kuetegereza wanu. Uruma langa kuita. Amina. Wanji, jangu. Okulachi. Ndi mkulongo. So kwa kasuwa dolo ongo zani. Laida. Walai. Kamba kenda. Nenga yama zukulachi. Okulaba abalaba zikonekitinga ne basigala nga kyakulaba ewaka supayinga ewakaawe ekigenda maaso nawe nga akulabiramu ne mulyoka mudda madiro g'abakazi ne muzina nga mwefumita naye nga mufaaki lwaki odda mudiro lyo mukazi n'ozina nga wefumitiramu bawajja tunde ku footage alabe kadama nga wefumita the end of the day kukwate utandiko tugaye banaye mama Fahima munyambo usaje jambo ni soro buto nenga guwa muletero mukemekereza wazina wefumita mwina kaza kakaka akatunule ku bisenge kati none munda niko kunyigo obubina nga mubuza ma mu maso oba mu bizina batya simanyi kamera. Think about it. Chizibu kubera mu nyumba nga terimu kamera. Chizibu. Nemba muli ku apartment singa mupangisa. It is 100% impossible. Kamera zibeeramu. Kwetu ina kamera enkweke enkesi ne tubira ne kamera ezibeera ku bisenge. Kati mwemula bene ezo ku bisenge mba nazirabye kamera bwe mutuuka musoka kunonya wali kamera. Noka manalabye eri mu kiyungu ne nabe eri wali kakati ezo zezo ku bisenge. Uyinza okusanga security camera just ziraba for security. Naye walu kamera eyiyo kadama egenda okusupayinga eyiyo mukama waje ina kusimu wano. Mubyetegereze ku masimu gabwe. Gwolaba nga mukama wakute simu nakuyita nakugamba gundi wadde okola ki.
Mugambe mbadde nongosa naye ntuddemu ko kati ni just nenga situka kola. Bobango badde otudde. Kyona kyobadde ku mugambe kuba otherwise. Ba tebagalira ddala muntu abalimba bobola. Nenga tebo bagala okutulimba. Eyo kamera. Kati kadama tandi kogezese mukamaawo. Waliwo ebitundu nga bibeera mama amatala sawa biri mu nyanga tewazigira. Bw'otuuka yo jjako amataala ng'omulese mukamaawo ali ku simu jjamula ajja kugamba. Obanga esimu y'otambula naye ajja kubiragamizaako amataala ago. Ezo kamera. Hidden kamera. Togenda gitegeera. Remote. Chidole. Eyinza okuba peninga eno. Kayinza okuba nga mupiira guli awo. Kayinza okuba kadomola yakateekawo ayina engeri gyeyakageta naye nga yateekako kamera. Mu soketi omwo bateekamu kamera. Bino mbiddiramu abapya naye nga nabyogera dda. Kadama mu kisenge ekyo mubaamu kamera. Abasinga obungi, abasinga kamera zibeera mu bisenge byammwe. Ogenda kujjako amataala. Bw'omala okujjako amataala, kuna kikolwa nti jjako amataala bulungi nnyo nga bwe nkikoze. Bikkula kamera yo ey'omu maaso. Ndoza mugiraba omukono mugulaba. Guno. Kino kitangaala eno simu. Mugirabye? Kati bw'omala okugibikkula, kati ndoza olaba nti nze ndaba, mundaba. Kati kwata otambuze mu kisenge kyo bulungi nnyo. Tambuza mu kisenge kyo oba munaakiraba. Kino nkikolera gwe demonstration. Tambuza mu kisenge kyo ng'okudde kamera eyo emabega lwakuba nti kati wano temujja kukiraba bulungi. Tambula obe ng'akuba ebifaananyi. Ogirabye? Have you seen that flash? Flash eyo ogirabye? Wano wentunuza mulimu kamera. Kankibaddiremu. Mugirabye eyo flash ekubye nedda. Kankibaddiremu. Wano wentunudde webati wano waliwo kamera ewange. Wategerekeka bulungi. Ogirabye the way it flashes. Awaliwo kamera. Kadama wange, webereremu. You've got a good teacher. Kamera zibeeramu mu bisenge byaffe. Hidden agiteekaawo. Batiri oziteeka ku friji. Batiri oziteeka mu AC. Baziteeka mu soketi. Ateeka kamera ewantu nga tusobola nagitegeera. Hidden kamera. Apo kweri kuno nagisomesa ne bw'ogenda ku TikTok gy'eri saagala kugiddamu. Kuba ntegereka bulungi. Spy kamera zo zibeera mu kompyuta, mwezi wifi, mu soketi era nga bwe nkikugambye. Era wano we tulina ne bu voice detector. Ngenda kitwalira mu kamera. Obuuma obukwata amaloboozi kati nga byenjogera ne babipikinga ne babikolekitinga ku software waabwe ne bakwata ne babitwalira ono nga avunula. Navunula byonna byayogera. Kadamba bino biki byadde asomesa. Nze bakama bange banfollowinga ku YouTube channel yaye. Buli video gye nkola kwa banda bandi nnyina kamba yaya bagikwata ne bagisharingira omuntu omuna Uganda abavunulire. Nze byo tebindya. I don't care. Kuba ntegereka bulungi. Wabula yanyamba n'abagamba just yayogera bwogezi ngeri omuntu osobola otula n'obuulira banno. Yakinyambako. Naye nga njagala mbabuulire kino olwaleero. Gwe wenna kadama eyakajja nawe omukadde totya kamera. Feel free. Ennyumba ng'erimu kamera gwebeera free. Eyo mu kisenge gikake bagiggyemu. Gwebujja kuba ekisenge kiraga privacy y'omuntu. Weyambule. Ngoye zo wezisirize ebizigo. Bw'oba ogenda kwebakayambala naye zo zebakuwa ziseruwale. Ozambale biki weebake bulungi nnyo. Munnange eno tetwambala naye zino. Nze appetizer.
wino kwambala bi eranga kadama ne webaka feel free we kuba kulia tunula mu kamera yo liye soko bagezese omanje tuna kitukube okube jinja mu kisaka soko ogezese myeze zisa tungaiba kugezesa naye bagezese kirira mu fridge jamu obaka soda obaja mu cho kulia kinwe tunula mu gondi baddo okola kimbadde nyo baddo mpuliranga nkagala haram tijikirizwa kukuba sabatu kuwe obatu kumme obantegereka bulungi nenga tufanjala lokuba katugenda mu sibo muino kuma kumpisa bakuwe olie ebitofu naye nga kamera tuti ya kamera okutandika necha tandika okulomu niko downloading a spy camera kweli kuno ku page era na jisomesa downloading a hidden camera detector searching ya kamera oba weli mu nyumba we wale okole ebintu ebikuswaza mabazinira mu madiro mabako ata ku properties za mukazi ngazi zibabaze waka neza n'abana bwaka abalenzi izo property muzeso nywe mabako ata ku wifi yononya ka password mabega a password mabega tezibera inamba za weze simu wabera ye amina sosa ena zake namba ya amina ye simu nabanga ye password wakama muzigeze seze waka zonne nambo chekulange yingira kupandegere kabulunji kamera bwetu kwekozechi bwebe imiride kupandegere kabulunji atategedde buuza ekibuuzo nja kuba nkuddamu naye tubeere beegendereza feel free ze kamera esobola okubeera ddole esobola okubeera peni kisobola okubeera nga kiri awo kacupa nga tokitegeera naye nga kamera bakozesa simu zaabwe kuba connectingira device ezo ye n'abanga akulaba buli wodda okay mbagala nnyo sibawadde eddagala okay encha nandibadde nga kali kamba we dagala edagala lya ulcers bamita kamon ulcers bamita kamon busigo bulinga bwa mukonzi teka kumaza agocha kola teka kumaza agocha nywa uje kuba bulungi okay mbere bulungi mweraba akume atakumira mbera bapita mu Fahimah lwa wabakadama.